bwetuyongera mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekyagatali konfuufu nga tukyagenda maaso n'ennima yaffe empya ey'ennyaanya ekika ekipya omulimi waffe Muhammad Matovu leero tutunuulidde engeri endokwa zaffe bwe zitandika okumeruka na biki by'olina okkola nga zimeruse. Mu wiki yaffe ey'okubiri nga tuyiga ku nnima y'ennyaanya ekika kya Yunayan n'omulimi waffe Muhammad Matovu akugamba nti zimeruka mangu era nga mu nnaku bbiri oluvannyuma lw'okuzisimba ziba zivuddeyo mu ttaka. Bwe ziva mu ttaka tuziggyako essubi lye twazibikkako okuzisobozesa okukula nga zidda waggulu. Tufuba nnyo okulaba nti tuggyako ebisubi bino ate tubiteeka ebbali ate tukolewo akatandaalo kejja okubeeramu. Olw'okuba nti buba bukyali buto tesobola kugumira mbeera ya musana. Tuzizimbira n'engeri y'obusiisira omusana guleme okuzituukako obutereevu kubanga kizikosa. Tuzireka mu mbeera eno okumala ebbanga lya ssabbiiti bbiri tusobole okuzisimbuliza nga tezinnamulisa. Olw'okuba ennimiro yaffe mwe tuyigira eri ku kisenyi agamba nti kino ky'ekiseera eky'okugiteekateeka era ng'akuwabula okugikabala kubanga ennyaanya ya Yunayan ekula mango ng'ettaka osoose kuligonza. Olw'okuba eno ennyaanya tugenda kugisimba mu kisenyi wansi, tufuba nnyo okulaba nga tutegeka ennimiro yaffe mu ntegeka bw'eti tusima ebibiro bino kutugenda okusimba ennyaanya yaffe waggulu ne tuleka mu trench ezigenda okutwala amazzi. Jjukira tugenda mu sizoni ya nkuba. Ekiddako osima ebinnya bya fuuti mu bugazi n'ekitundu kya fuuti okukka wansi n'obyawula ne fuuti 3x3. Tusipeesinga ennyaanya eno fuuti 3x3 okuva ku kikolo okutuuka ku kikolo we tusima ekinnya naye nga tugiwa ekinnya nga kiwera fuuti emu obugazi n'okukka wansi tuyinza okukola haafu ya fuuti. Tawagira kyakukozesa kalimbwe ng'ebigimusa kubanga aleeta amakovu n'obuwuka ate obuli emirandira. Tufuba nnyo okulaba nti tukozesa ku bigimusa ebitali kalimbwe oba obusa. Twagala okukozesa ekigimusa kyennyini kye tumanya nti ennyaanya ejja kuba yeetaaga nitrogen waayo nga yenkana bw'ati, phosphorus nga bw'ati. Tugezaako nnyo okulaba nti tetukozesa kalimbwe kuba tetumanyi kirimu. Agamba nti ng'onoosimbuliza ennyaanya zino osooka kuzifukirira eggulo limu olwo amazzi gasobole okugonza ettaka zireme kukutuka mirandira ng'ozisimbuliza. Naye tufubye nnyo okulaba nti eggulo limu beedi yaffe twagiwadde amazzi nga mangi ettaka lino we tugenda okujja ennyaanya yaffe. Wiiki ejja omulimi waffe Matovu agenda kukulaga emitendera gy'oyitamu ng'osimbuliza ennyaanya zo. Habert Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Rabkede TV.